kati ebintu bino nabitandika kwegamba nali nsiikasiika ebyokulya kati nenvaayo eyo gye nali nga kwegamba mwe nali mpangisa bannyini bo baŋŋamba nti kakati ffe twagala kuzimba wano nenvaayo era nina wali wensula wali awo woolaba awo ekiyumba ekyo kyenkoko kati nenzija wano kati bwe najja nsiika muwogo naye nga siina nnyo bakasitoma kati paka nagamba naye njiye mulimu ki naye nga jjukira nina abaana kubanga nalina abaana wakuliko agenda ne ku yunivasite kati neŋŋaana naye nga eri gye nali nkola nali nga nfuna ssente kati paka lwe nagamba nti naye njiye mulimu ki kati ng'obwongo bubeera buyiyiriza kubanga luli nalina woteeri nga nina n'okusiika muwogo naye nga nkola paka lwe wajja omwami yali nannyini wano nga yalina omuvubuka nga naye omuvubuka nze amanyi kubanga nali kasitoma waabwe kati naŋŋamba nti maama Sodaamu nakulaba obumanyi okukuba bulooka naye waali badde weetaaga ettaka kunze nti ye kati omwami nankwasa ekifo omwami tabeera wano abeera Mituyana kati naŋŋamba nti nkukwasiza ekifo kyange kino bw'onoofunangayo abantu abaagala okukuba bulooka nga obakola ki ng'obapangisisa kati nange nembitandika mpolampola nali nabikolako emabega naye nga mbiteekamu ssente olw'okuba nali nga nnina ssente nga nzijja mu woteeri nga nteekamu bulooka kati bwe natuuka eno ate ennaku ate nempitirirako jjukira wali bangobye ate nga nina okusomesa abaana nensoberwa n'omwana wange nali sigenda namuweerera naye nga bumanyi ebyakatonda nga byagenda byekola byokka kati bwe najja eno neŋŋaana naye lwakisiiga bulooka jjukira luli nali nga nkubisisa olwo ennaku empitiriddeko eyali asiika wilibalo ya mwogo ng'olwo nsiika mwogo wa 10 ate ng'oluusi tebamulya ffe tumweriira kati paka lwe nagamba nti kantandike kati bwe nagiranga nga nfunayo 50 nga ngamba omuntu nti nkubira naye bwe yankubiranga jjukira olwo omuntu wakubira bulooka nga bulooka 5 kati aba oyina muwa siringi 750 naye kati bwe nagenda ng'ozisimba bwe nti nga bw'omanyi nti zikamuseemu nga teziwera paka nalina omwana wange nga ampita ssenga paka namugana naye omanyi lwaki siiga bulooka zino ne bwe naakubangayo 3 naŋŋamba naye senga ono obisobola nemugana nja bisobola jjukira wano waaliwo ettaka nga lingi neŋŋamba nja bisobola nentandika ngaokuba naye nga bwe nkuba ezikyami ebiki kwegala ebintu bwe bityo ng'omuntu era atamanyi kati neŋŋamba nti nja biiga nagenda mbiiga mpola kati bwe nabanga nnina akasente eno nga nfunayo ankubira naye nga bwe mba ŋŋenda okumusasula soka musasulako kitundu mbale wali nga zikaze kubanga wano bwe ziba nga ozaanise kizibu kyakubitegeera kati paka lwe nayiiya luuto yasooka nayo kya bulooka nga 7 naye nga ssente era tezivaayo bulungi kubanga oba weewoze nga waliwo akuwadde 10 ow'enku ebintu bwe bityo nga bw'obimanyi paka lwe nagana nedda nja biremerako kati ate ng'olwo bwe nkubisa olina okusasula oli nannyini kifo buli lw'okuba n'oyokya olina okusasula nannyini kifo ate ng'olwo yasaba emitwalo 10 kwegamba ssente zo we zikoma bulooka z'okuba paka lwe nakiremerako nno kubanga ekitaka kino kyolaba kyali kingi okutuuka wali nga bw'okiraba naye nabeerawo nga nkiremerako nga bwe nteerayo school fees abaana abo bennina abo boolaba abo oli yasembayo yali ku 6 oyo agenda nenjiyiriza bwe ntyo nga bw'obimanyi paka nakati naye kati lino lyolaba lino si lyange waliwo omuwala yalireeta naye yenkananga ggwe yaligula eyo n'alireeta nemugamba nti omanyi yiwa wano okolerewo kubanga ffe twali tulina olujja naye kati ezange zezo zolaba ezo bwezityo n'ettaka weeriri wali eribikka eryennakuba n'ezo zolaba eziriwo naye nga era n'okulaga nti siteeka mu maanyi nnyo olw'okuba nti embeera siina ki